Abantu abali wano bamaze kuno emyaka n'ebisiibo abamu myaka 40 n'okweyongerayo bazalide kuno abaana n'abazzukulu kakati bakibanja holders eteeka kye ligamba naye kakati baze babateekako kituyita ekibuli babagobaganya nti kakati boundaries zikomera ddala eri mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka ensonga eno tetugenda gikkiriza kubanga etteeka liri clear oli wabanga nnyini kibanja gavumenti bw'obanga ettaka lino olina ky'olyetaaza oba kugaziya barracks oba kuteekawo ki tewali buzibu abantu bano mbacompensating naye okujja okumenya abayumba gaabwe mu kiro mutumbi mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka ekyo tugenda kisimbire kuli tugenda kikkiriza kubanga n'etteeka si kye ligamba oli bw'abanga alina ekibanja kye tumala gamunyigiriza gamusindiikiriza bw'oba oyagala aveewo otekewo gavumenti project muwa akasente ke anonya awalala w'alina okulaga naye bino ebyokukozesa effujjo naki tetugenda bikkiriza nabaddeko ne minisita w'ebyettaka era ne musaba ajje ku ground ensonga zino azigonjoole munange ensonga z'ettaka bwe tutazigonjoola mulaba kuyiwa musaayi ate ng'ebyo si bye twagala.